program national agenda zabike mipira ndina babaka bafe tinomba Richard Romo kuva Mityana South Noah Mutebi wena Kasongola Timothy Batua ava Jinja mubaka we Jinja South Division West constituency yawo mpavu nyo ne Richard Romo Mityana South kogata ni Saz Godfrey ave Gomba East Honorable Saz mukadde kano twagala otubule tubadde tuli ku nsonga ya babaka kiki ekibagaana okuteesa mu parliament tutegedde abamu tebaliyo nena abaliyo lwaki ebizibu by'abantu tebabiwulira omuntu obeera ku parliament tugenda okulaba kababira balubatu figures ezimu ze tuddamu ze tulaba bebamu abasinga obuzibu buva ku ki Ekyo twakimaze ssebo lwaki ababaka tebabeera ku parliament ekyo twamaze kyakubeerayo nena ababeerayo tebateesa lwaki ebizibu byabwe abantu babiraba tebiraba jukira gwe gumu ku mulimu gombaka parliament kakati bwe kutuusa ebizibu ebibanyiga ne babituusa eri abakulu baminisita ne babikolako n'abalala abavunaanyizibwa naye abantu bagamba ebizibu byabwe bo bawulira muteesa byabwe kakati njagala abatuwuliriza bakkirize ngenda kubeera mu biti bibiri ngenda kubeera omubaka atembeera omuntu wa bulijjo ekisookera ddala atulaba n'atuwuliriza ebizibu bye tuyina mu nsi bingi byo bingi biva ku byobulamu nebigenda ku mataka nebigenda mu byenfuna nebigenda mu mbeera ya bulijjo bingi nnyo era nga n'ebimu abantu ebizibu bye bayina tebisobola kuba accommodative mu parliament ebimu si bya parliament neera yo omuntu aba alowooza nti olina okikola ki okireeta ebizibu tubireeta naye ate ebizibu tubireeta tuyina ne gavumenti oba executive eyina okukola ku bizibu bino for example ze najja natunula ewaffe eyo ng'ebibira biweddewo nga n'ebimu ebituleetedde obuzibu embeera y'obudde okukyuka bibira kukola ki kuggwawo bibira bitundiddwa waliwo ekiri wano ng'eruzira ebyo byonna byaggwawo byatundibwa ababigula babiteekamu kalitunzi kalitunzi akaza bukaza olwakulawo ki kyannuma n'enkireeta bwe nakireeta first deputy prime minister ye yali mu kwolwo okunziramu yagaa nti ebibira twabiwa NFA eyina obuvunaanyizibwa mu tteeka okukola kyeyagadde nayambibwako sipiika namugamba nti si bwe kiri era n'alagira gavumenti eveeyo ne statement erage status y'ebibira mu ggwanga nakati tekijjanga bizibu bingi nnyo paalamenti ebyo ne bammembers bye baleese ne recommendation ezikolebwa executive nga yayina okuteeka mu nkola ekuddamu ne bifiiraawoamutokaeseranemugamba nti kati bino tumala bumazi budde kakati njagala okukubuulira tewali ndoza mwezi guyitawo oba wiiki ne wabulayo omubaka aleeta issue of matter of national importance ekwata ku ttaka ng'era ekyo government oba executive kuba ffenna tuli mu gavumenti executive arm yeyina okuvaayo ne solution tewali kivaayo kye bakuyamba ennyo basindika minisita w'ettaka n'abakoobo oba mayanja bw'atuuka eyo nabo bakola bya bufuzi atuuka eyo abantu mudde ku ttaka abantu ku ttaka bavaako na tteeka ne babagobako oli ayita mu mateeka temubadde temuwa busuulu nabiki nabiki n'abagoba oli bwajja akola political statement mudde ku ttaka mumpandiikire amabaluwa muwandiike mwenna abalina endagaano muzireete mu ofiisi naye ndagidde mudde ku ttaka nekifuuka political statement ogenda okuwulira be baagoba Emityana eggomba babagobye ebulemeeze w'abano babagobye ne weesanga nga ebizibu tubireeta naye enkola ya gavumenti okumala ebizibu by'abantu teriiwo tubeera mu byabufuzi tuleetse ebizibu tugambye abantu sente za PDM zemukolako publicity abantu tebafuna sente tukoze ne ripooti buli region ekoze Buganda Bunyoro tuleese nga tetunaba zidibetingako pulezidenti avuddeyo agambye PDM n'emyoga
economic vehicle eriwo abantu balina okubeera mu PDM kati omubaka oli luddawa eri abantu basigala bagamba nti temutukoze ku byaffe mwe bantu asi ne mutuyambe mukulu Kizito nabadde ewaffe natambudde miruka ena ngenda mbuuza ku bantu n'okulaba n'okufuna ebirowoozo byabwe nasanze ekizibu kya PDM mu muluka gwonna nga bayisizaamu omuntu omu oyo yakolifayinga omuluka abantu munaana abantu batubuuza mwatugamba miliyoni kikumi kakati omu yagenda ofuna miliyoni kikumi oba zaalizaffe mugamba bonna bagaggawa ffenna tugenda gaggawala ate mugamba tunoonya banoonya baavu basembayo kakati abaavu babapimira ku ki ebyo bwe tubireeta ne tuwa ne recommendations zikoma ku bipapula ekizibu kye tusinze okufuna system entuufu yandibadde eva wansi nti ffe abantu bantuwadde ebirowoozo byaffe mwe twandizimbidde bwe tugamba nti kukyusa byanfuna kansala w'omuluka ye yanditandise ng'anoonya amagezi mu bantu oba abantu engeri gye basobola okwerwanako ng'akireetewo omubaka nga bigenda waggulu naye kakati sisitimu bano kye bakola bava waggulu ate nga basawa onolebonowoba otandikira awo awo njagala okutandikira mukwano gwange mwami saazi wabadde byaboogeddeko bituufu mba bw'oyogera ku nsonga ya PDM erina PDM erinamu ebirumira oba oli awo byenyinza okukiziganyizaako n'abantu abamu nti olwaleero abantu baffe abakolekitinga data bwe baagendayo ndowooza baakolanga abamu nga baagala kwanguyiriza kaakati ogenda okusanga nti omuluka gwolaba nga ddala gulina abantu abaavu abali 80% ng'ate results zigenza okukomawo nga gulabika abantu ate bagagga 80% ate 20% be baavu abalina okukolifayinga okufuna ssente ezo ebyo biri muko mu miruka egimu ate emiruka egimu abantu abamu abakolekitinga data bamukolekitinga bulungi era njagala kuwa kifaananyi nti ssente za PDM zijja kukola era zatandise okukola kaakati ekitanaba kutuukibwako ekubeera nti miliyoni tezinawera 10 naye buli muluka kyendowooza guli miliyoni 5, 5, 7 ezo zisobodde okuweebwako mu buli muluka abantu abali mu 18, 2, 16 bwe batyo ensimbi ezo tezisobola kubeera nga bonna zisobola okubamala omulundi ogumu naye mu byonna nti bwe zinaawera 10 miliyoni 10 kijja kutegeeza nti mu kwota abantu 10 bajja kubanga basobodde okubeera nga bafunye akakadde k'ensimbi katya katya kamukamu kubaako omuntu kyayinza okubeera nga ayongerako kubaako kyakola naye njagala kuddayo kemabega katono tujja gikwatako olwokusatu olujja mbadde nsaba tusooke tumaliriza ensonga eno ddala lwaki ababaka omubaka amala ati emyaka 5 nga takoze maiden speech kakati ekyo si kyange kubanga nze tojja kungaa bya maiden speech ndabika iyo nagikola tojja kungaa nti soogedde ku bintu bikwata ku Nakasongola by the way soogedde ku bya Nakasongola yokka amasomero bwe gaadde tegalina basomesa mu secondary school nvuddeyo ne njogera ettaka nvuddeyo ne ndyogerako nga ngamba Uganda Land Commission ebyeko byekola enguudo nvuddeyo ne nzoogerako kankwe ekyokulabirako ewaffe mu Greater Luweero nze gye nva nali njogera ku floor ya Parliament ngaa nti waliwo enguudo eziri critical ate nga ziri historical kaakati ng'oluguudo olwaliro bw'ozimba oluguudo olwa kolaasi n'olutwala n'olukomye ziroobwe naye ng'oluguudo olwo luyunga okuva ekasawo ekabimbiri okujja ekasawo nga lulwa ttaka ng'oluguudo olwo olutambuza ne lugenda ekikyusa ne lugenda ekaabunyata ne lugenda ewaffe bamugolodde ne lugenda paka e Nakasongola olwo oluguudo lwandibadde nga diversion nungi okuva ewa mwami Batua ejjinja kakati omuntu ng'ajja n'atuuka enjeru n'ajja ekayunga n'ajja wano ekabimbiri n'akwata awo wandisanze nga trailers zonna ezigenda mu mambuka ga Uganda ezigenda e Sudan ezigenda e Congo we side eyo nga zonna ziyisaawo wano omugotteko gwemulina ku Jinja Road nsaasira mwami Batuwona bali ku Jinja Road era nze saasengayo bali motoka nezeesiba n'omalamu essaawa nnya bwe tuba tugenda eyo nga tugenda okutambulayo ne baasi za Parliament ntera kubaga tuyitene ekayunga bwe naye bawakanukana amwini boyogerere you find me nikireka n'ogamba gye tugenda okumala essaawa nnya mu kkubo lwaki tetuyite eno kati ezo ensonga zonna nze nvuddeyo ne nzoogeraku nga gavumenti eno eveeyo
ekoro olugudo olwo luyamba okujja omugotteko naye n'abeeyo kubanga emundu yavugirayo era bangi bantu baffe bagamba olugudo olwo lulina okulowoozebwako so nze ndowooza mu abo boogamba nti tusiza nsonga z'abantu nze siriimu ensonga z'abantu nzituusiza bulungi ezikwata ku bintu bingi si kimu si bibiri webale nnyo onalebolumu waliwo ebyogerwa ate katono sebo waliwo n'okubeera ng'ensonga oba oli awo teyeetaagisa kugenda kujogera ku floor ya paalamenti bwe mbanga nina ensonga ewaffe ku ddwaliro nga nayogedde ne minisita akyenje n'agamba paalamenti sekitale akole ku nsonga era ne bagikolako oyagala nzije njogereko nayo ekuse bulungi onalebo gwe kiki wazuula ddala abantu abamu luzungu lwe lubatawaanya mbutekkiririzaamu kuba byonna tubiwulira bweyogerako nabeeyo kiri kitya okusooka njagala njagala okuddamu bwe nti nti oluzungu nze nga nze sirwagala nze saagalira ddala luzungu kubanga olwo oluzungu si lulimi lw'abafirika lulimi lwabali abajja wano ne batufugirawo obunzijja kakati n'okuba nga tukyayogera oluzungu mu paalamenti ejjudde abaddugavu omutali muzungu n'omu nakyo si kyamagezi abantu abategeera ekyo twandibadde tetukikola kati twandibadde twalowooza dda tetusobola kukozesa nnimi zaffe netuziteesezaamu ekyokubiri no mu European Union tebateesa mu luzungu tebateesa mu lufalansa tebateesa muki buli omu ayogera mu lulimi lwe naye ensonga zaabwe baziggusa mu South Africa mu paalamenti yaabwe bayogera mu nnimi mukaaga era ensonga zaabwe zikolaki zigguka mu Kenya bayogera mu nnimi bbiri Oluswayiri oba Oluzungu kagamba nga ekigezaako okulwaki tewaliwo kitwesibya ku lulimi lumu ekyo kimu bw'ogamba nti ababaka tebateesa ndowooza lumu siri omu kubo naye ababaka nabo obasaasira oluusi ensonga eyinza okujja eteesebwako nga ya lusawo nze sijja kwogera bya lusawo ninda batuwa ne lulume ne batandika obuliriza nti kaakati ensonga eyo ku olwo eyinza okuyitawo ate ensonga y'amateeka nejja ojja kusanga batuwa asirise nayaga balumu abo kababeeko bye bakolaki bye boogera kakati ate waliwo abantu abatalina expertise yonna mu paalamenti naye ng'ate ebintu ebize biri so tekiniko nga byetaaga expertise ey'enjawulo ogenda okusanga nga omubaka aga nti kampewe buweyi kaninde lwe tulironda naye waliwo betulaba ababaka kumpi nga boogera ku buli nsonga andi kakati mulina okumanya nsonga ki ze baba boogerako nsonga ki oba ontegedde nabadde ono nekugamba nti nze saagala kugenda ku muzindaalo kwogera ekibe kyayise ku kyalo kyewaffe tya enkoko ya muliraanwa yeyasinza okubiika amagi amanene awo tojja kundabayo nze njagala nsonga nga nsonga ne bwe njogera omulundi gumu mu myezi mukaaga naye nga nsonga I'm satisfied nga yensonga yennyini naye ha enkoko zewaffe nti bwe zibuka kati ebyoya bimanyukako nedda kakati eyo batoleesa ensonga n'olwekyo ababaka abamu eyo naye ekyali challenge actually nze ngamba n'okugamba nti okukozesa olulimi olugwira nakyo kugezesebwa kw'amaanyi mu paalamenti ya Uganda era nakati nkyebuuza lwaki kyetukyakola naye ndowooza nja kwogerako ne bannange tusobola okugenda mu paalamenti yeemu ne tuleeta motion nti kubanga tuba tulina ate okusooka okwamendinga constitution kuba constitution yaffe etugamba nti national language ya Uganda era obuwutta obuli mu Afirika nange ndi mufirika naye tuli bawutta mu national language ya Uganda luzungu official tuli bangereza tuli baki kakati
Echo tino kusoka ni tuchijamu mu constitution. Njagala tujemu tuankola amendment mu constitution. Mm. Olulimi oluzungu tulujemu nga techali official language ya Uganda. Mm. Tusobola okuteeka mu olulimi oluganda oluruwo olukedi oluchi tulibanji katedia kiriza ruoli ludomini no anti oteka mweni minga mukaga kankwe chokulabirako wana chengendo kulabirako mu Switzerland bwoboge nokusaba visa yawe fomu yawe ebirake nimi mukaga kubanga Switzerland inseri very funny abali eno mu north bamanya olujamani abali eno wansi bayogera luitala abali eno bogera lulala abalala bogera lubiriji kakati gwe ruosobolako ruokolachi, rujuzamu. Mm. Kati tewali wachi tugana mu Uganda, okubane nimi mukaga, ngu official languages. Mm. Ngane mu South Africa, chemba de example nkuwa, nga tuzikozesa. Oruruo, buonoru kozesa, nojuza form, waiwa ino kubanga manyo oruruo. Orukedi, orukedi lwenu oruvao mu, bano babatuwa ndoza, baru manyuru. Luli yao mu Eastern Uganda, lulimi baru ogera wanji, oboru soga, baru ogera wanji nyo. Kakati bojawa na Uruganda, baithawe mu Uganda tewali atarumanyi. Buogende lino jayu urunyachitala, abogero urunyankolo, uruchiga, bazitegira. Kakati okusingu ukwesi wakululimi wakwini, netubeira uo, omuntu nabona nechi intu, orumu ono nyechigamu muruzungu, ngana choto chimanyi. Nunga wachini chigambu chichi. Atino ononya batu wanunga chini chigambo mpozi chigambo chi. Ochabona abona. Nori ya kufugo uumbura. Uwane oyigoro limirwe. Kankwe kano katono nyo chizito. Ntine unya nyo abafirika. Nadela wanabali mu Uganda. Bobo yogero luzungu noko linsobi mu luzungu. Atama nyo luzungu. Ajana akusala mistake. Atachitelezeza. Kati atama mba njogera. Luganda. Nenkole nsobi mu Luganda. Amanyo bulungi oluganda. Ajja kugamba tewali buzibu. Echa. Omuntu bwajjanga yogera olulimi olumenyefu oluganda. Bali fine. Naye ate omuntu bwajjanga yogera oluzungu olumenyefu ennyo. Tebaba fine. Kiba kitegeeza colonial mentality ekyali mu mitwe gy'abantu. Kyovola nakugambye nga ntandika nti nzisaagala luzungu. Tewali wonsonga lwaki lwe tukyakozesa. Mwamiru mwetegereke sabulu unji. Agamba ya rurimi. Lueta kukutunuru amu. Hona lebo batua. Uruwe biogiru wanti. Habamba gamba namba ababaka. Bosanga mbwe. Tuliba iti rivunyo kudete kutumala. Mm. Atene dachike mungi baku babili yogerile muchi. Nzene nabieso nyewa. Nechona mm. Yonso. Nechu chiti chiti ya. Batua angatana jakatono nyo. Mm. Parliament batuwe dachika bili. Tu. Ere chuma chukusalako automatically. Kati guosigalo yogerangu msango umzindalo teguliko. Mm. Kati omuntu agendo kuogere bigambo bi. Tosobola biogere na mudachi kabili. Ni wobo samaraizingo kufana nachi. Otelef. Mm. Sebo gochila botia. Ya okusoke la dala okufuno mukiso kuogera parliament. Mm. Guwa mukisa guwa amanyi. Era olunaku bwerucha ne bakusitula. Nova n'ekigambo ky'oteeka oba oli kujjuliriza ku kyoli kyayogedde oba bakuwadde mukisa oteeke y'ensonga zo guba mukisa gwa amaanyi nti yadde ku order paper kubako items ezikuninkiriza 10 ne bw'oba ne ku item gy'oteesezzaako chance eri waggulu nnyo nti kuziri endala ziri ku order paper tojja kuweebwa mukisa gukola ki guziteesaako bugamba okuteeso enakola otya amateeka gagamba nti yimirira paka speaker bwakulaba paka speaker bwakulaba okay bagamba nti no you have to catch the eye of the speaker neyo kuchiza mu Luganda simanje kitegeza bakitegeza kulaba oba kutunulira jyo tunudde paka speaker wana Wait, ugenda kweta. Era neri damu neri tambula bwe. Neri takulaba. Naye ngo yimiride.
So chandi badde chabu enkanya. Singa batandika okutunulira abantu aba batafuna mukisa kuogera mu parliament bakuteesa. Naye ne bat analysis nibateekawo ne kakolo mwakalala akatunuulira mirundi emeka gye bayimiridde. Kubanga ojja kuzuula nti waliwo ayimirira emirundi ekikumi naweebwa omukisa gumu okwogera naye ng'okuyimirira ayimiridde mirundi nga waliwo abatannafuna bali babiri. Kakati ba journalist naddala journalism egivera objective mubeerayo ne zi kamera zammwe mutandika okukola analysis mugaendayo kwennyini honorable ono ayimiridde emirundi ebikumi bibiri naye mu mirundi ebikumi ebibiri talondeddwa yadde omulundi gutya gumu okuteesa ndoza onfuna naye ng'ate newabaawo abeera n'omukisa ogw'amaanyi nti ku order paper kuyinza okubaako items mwenda naye naaweebwa omukisa okuteesa emirundi kumi n'ebiri kumi n'ebiri naayitamu ne ku item nga ku item emu ateekayo ebirowoozo bibiri n'aba n'ekigamba nti kye nateesezza aliwo kye neerabidde okwongerako n'akireeta n'akola ki n'akyongerako kakati abo nabo gye bali ate neebeerayo actually kitudiscouraging nnyo kuba parliament bwe yali yakatandiika twafunanga endowooza nga buli speaker bw'aba ayogera ayagala okole evidence based debating ng'ono debatinga bw'otyo osooka kugenda mu library n'osoma naye kirumu okugenda mu library n'osoma n'ovaayo n'okuba amasimu n'owebuuza ku ono n'owebuuza ku oli kwegamba n'onyonnyoka bulungi ku nsonga ezokulya corruption kagambe ng'ey'amabaati agabbibwa n'obaako ne gw'okubira ku prime minister's office office of the prime minister otegeera omuwendo gw'amabaati gwali gaali ameka bano be baawa n'ogezaku okusosolamu abo be baawa nga basabye okudduukirirwa mu constituency n'oyagala obasosolemu ofune bano abaagatwala nga bo bagenderedde kukola ki kugabba okiraba n'okola omulimu ogwo teguba mutono omiitinga abantu bangi osoma bino ne biri newetegereza papers mungi awamu ne bakuwa ne babasayinize n'olaba kakati bw'omala okwetegeka bw'otyo ayitemu eyo ng'erikoda paper n'ojja ng'ojjudde n'osiba ttaayi bulungi suuti yeeri yennyini n'abantu bo ne balabya ddala ku tv nti wekuba ku kiiko okiyise naye nga bali kutunula mu kunyuma kati oyagala oweeyo ebigambo n'oyimirira ne balonda gwe balonda n'otuula bwamala okwogera n'oddamu n'oyimirira ne balonda gwe balonda n'otuula bw'otyo kakati ffe ewaffe mu opposition tumanyi engeri gye bakiwunzika nti leader of opposition gwe bamulonda n'asituka okwogera oyo aba akiwadde okitegeera kati ey'ensonga eba ewedde kati awo olina kukkiriza nti nno ku item eyo tojja sobola kuteesa so bwebanga yeeyo gy'ovudde emabega ng'ozze weetegese olabira ddala nti tewali bwenkanya era ofuna ennaku ku mutima obeera discouraged era n'ebyokunyonyereza ku nsonga n'obeera awo kwegamba nga tokyalina gasoli gwe watandiika naye and ekyo kitandika okwonoona gundi level ya debate ogera n'olaba nti nno abaali boogera nga obulungi nga bajja ne bwino era nga naye ayimuse ali kwongereza bwongereza kuli oba byawaddeyo bikyalimu obulumira bungi kugamba alinganga ayogera omanyi omuntu ayogera nga yeetegesa omutegeera n'omuntu ayogera nga ayogerera mu mutwe gwe ekiri bwe kyandibadde alikozesa bwa common sense oyo naye akola ki ategerekeka so ekyo nakyo kyaffectinze bangi nekijjamu bangi egundi era bangi abatuula n'atayimirira nakuyimirira naye nga bwomuwa omukisa n'ogamba nti akale naawe baako nekyoyogera ayinza okwabika n'ayogera n'olabya ddala nga parliament ajenga ejinze bulungi era nga nekimuliko akuwadde direction nungi so ekyo ekyokuteesa mmaliriza ngamba nti obuyinza baabukwasa speaker yasalawo onooyogera obatokoleki toyogere okiraba kale oyimirira n'ogezaako position zonna n'okyusaako ku mutwe n'okolako bwotinosimayiringa njagala osibula eddala ng'otuwa n'amagezi ku kiriwa kyolaba ekisaana okukolebwa mu ddakiika emu kubyaki okulaba nti buli mubaka afuna omukisa atisi okuteesa kyekyetaaga okwongera okutereeza mu mateeka ge mulina nze
kyenandira bye nti wewawe teeka lyeryo kubanga era olaba nti bitono nnyo naye bandi asesinzeekoko ababaka tuyimirira emirundi emeka vis-a-vis emirundi gye tuweebwa omukisa okuteesa kijja kuleeta balance nti kijja kulaga omubaka ayimiridde emirundi 15 naye nga bamuwadde omulundi gumu okuteesa kirage n'omubaka ayimiridde emirundi 99 ate ng'ateeseza emirundi 99 kakati kakati ekyo kijja kubako nekyekyanukula era kibeeko n'okunyonyola kwe tuyinza okunyonyola abatulonda nti nze obuyinza bwe nnina bwa kuyimirira naye okuba nti nfulumya eddoboozi obuyinza si bwange songa ogigusiza bulungi onale busaazi abantu b'eggomba njagala okutegeeza abantu b'eggomba nga summarizing a program nti ekyamazima wandibadde wateekebwawo parameters ezisukka mu kuyimirira mu paalamenti okuteesa netutunuulirwa mu ngeri nnyingi komiti okola otya n'eŋŋenda ezo ze tutambula nazo ne zibwako engeri ze zitunuulibwa n'emirimu gye tukola mu constituency nagyo ne girabibwa olwo ensi netuleetinga bulungi naye okutunuulirwa kimu nti yayimiridde emeka ng'aliyo be bayita obuyisi boogere nga gwe ne bw'oba wayimiridde tebakulaba eyo nno eba si nsonga ensonga endala kisa endoza yabwe bagiteke mu buwandiike speaker abeere ne office etunuulira endowooza eyo negenda kwansadde kaakati ekizibu endala ensonga endala ogambye tetwogera ku bizibu manyi mbadde ndi critical nnyo ugenda n'ekibuuzo kyo ebizibu tubyogerako naye olunsi ne gavumenti eba ne interest zaabyo ne structures oba infrastructure za gavumenti okubanga zaafa nazo zirina engeri zaaffectingamu emirimu gyaffe ngaaba parliamentarians banaye n'ebigambo ebyo bannaggomba mbatumidde nnyo musule bulungi mweraba tweyazza honorable Richard Rumu munnamateeka neyanziza nnyo abatulabye n'abatuwuliriza njagala okugamba nti ba whips b'ebibiina kuba mu paalamenti tuliyo mu ngeri ya bibiina bya bufuzi bandibadde nga baweebwa omukisa bo kuba oda pepe efuluma wabulayo ebbanga ne babuulira ne sipiika nti omuntu wange bw'ati ne bw'ati bw'aba ayimiridde omuwaayo omukisa yantegeezezza nti ensonga eno ayagala ogyogerako kwegamba najja nga ne sipiika amanyi nti whip yantegeezezza nti omuntu ono ayina ensonga ku nsonga eno kyokka ate n'ekirowoozo kya Dr. Batua nakyo kikulu waliyo omuntu nga bw'omugamba nti wandiika ebibadde wano ajja mu novu bweti kale ate n'ogamba omuntu nti wandiika ebibadde wano n'abikuwandikira ku peegi emu n'okwogera we kufaanana waliwo omuntu n'omugamba nti yogera ku Kizito n'ayogera obutakoma omu n'amunyonyerera mu ddakiika bbiri so omuntu bw'aba awandiise ebintu ebyo byawandiise ku nsonga eyo kyandibadde kirungi nabyo ne babifuula sipiika n'abitunulamu ne babifiltaringa bulungi ne bigenda ku hansard kuba nabyo birowoozo by'abantu so neeyanziza nnyo okumpa omukisa guno era abamityana south ku sande mu nninde nzija musule bulungi mweraba sabo tweyanziza ensonga eno gye twogeddeko nkulu nnyo naye mu byonna ababaka ba paalamenti lwaki tebasobodde kubeera nga basobodde okuteesa obulungi obaoliawo mu paalamenti ya Uganda etteeka ligamba nti oweekitiibwa sipiika yalina obuyinza okusalawo onooyogera tooyogere naye waliwo kye bayita impartiality kubeera impaasho nga kugamba bantu bonna babalansinze mu makkati awo nga tewaliwo kyekubiira kakati ekyo sigamba nti waliwo kyekubiira naye ogenda n'osanga nga bwe nakugambye oli alondeddwa ate wano bakuyiseeko ate oyimidde emirundi gyonna ekyo nakyo kiri awo naye singa wabeerawo enkola ey'okubeera nti ababaka tujjanga bwe twajjanga mu covid ne bavuga nti mujja 10 okuva ku leeta A okutuuka ku C mwe mulimu ku Tuesday okuva ku D okutuuka ku M nze mwendi Mutebi Nuwa ffe tulimu ndowooza bwe tubeeramu 10 oba tuyinza okubaako kale kale naye ssebo 5 nanga bazze nakyo kiyinza okuba nga kizibu ekyo nno nakyo kigenze kimalamu abantu amaanyi ne babeera demoralized bangi
ugamba ono naye naye abamu tubeera mu ddala nga tubeerera mu ki ddala njagala kugamba nti singa enkola eyo eneeba ekoleddwa naye eyinza okuyambako kubeera nti ababaka basobola okuteesa bona babatu wakyaleese ekyokugamba nti omuntu bw'aba n'endowooza ye nga naye tesobodde kuguka wali nayeewandiikibwe ebeere ng'eteekebwamu ne mu Hansard eyingiremu oboolyawo naye no n'ababeera ku Hansard nabo bajja kufuna obuzibu kubanga okuwandiika nakwo kujja kukola ki kujja kuyitirira so oweekitiibwa sipiika wa paalamenti awa abantu omukisa okubeera nga bateesa bonna kijja kubanga kitukola bulungi abantu be Nakasongola simaze kubakolera kasigino nti batumidde nnyo abebuseebwawo oluguudo twalukozeeko ate n'enguudo empya ze tukoze zenkola personali nazo muzimanyi ne projects endala zenkola ebizimbe by'amatenti ward n'ebirala n'emayumba g'abasawo genzimba nago mu ndaba abeekalungi nzija mu gw'omwenda abatawuni kanso eyewa binyonyi ne Nakasongola tawuni kanso mwaka ogujja abeekakoogengeri gye muli ku maini era mubeere ku maini nzija mwe musembayo era nkola omukolo gwaffe nga nzira Kampala nga bwe mutegeera okuzeeko okugamba nti bakulabiranga ddala abalabi baffe abadde naffe okuva ku ssaawa nnya paka ssaawa mukaaga tweyanziza nnyo tweyanzeege koze sipiika mu lutuula lwaleero alina sitatimenti gy'akoze ku babaka ba paalamenti n'agamba nti mu ofiisi ye kati ennaku zino okwemulugunya kwasinga okufuna ababaka ba paalamenti bakyasasula baddereeva sigamba bano ababaka be tulinabo wano naye abali eyo ababaka ng'omanyi olina omuze guno enkola eno si ntuufu abantu abo mubafeeko nga namwe mwagala okubafaako neebaza ttiimu gye tubadde naye olunaku lwaffe olwaleero producer wange Lawrence Kizito Were Kalanzi Junior Etieno Tamale mwenna mwebale mutukoze bulungi nnyo puroguraamu yaffe eno ejja kuddibwamu enkya ku ssaawa nnya ku Abani TV n'olwekyo oba osubiddwa oba olina ky'otawulidde beerako mbagaliza ekiro kirungi mukama abankuumire.